Olunako olwaleero mfunye omukisa ne nesitula ne ngenda mu kkomera ery'ekigo era nakubiddwa akasimu Honorable Muhammad Ssegirinya ye mwennyini nankubira nantegeeza Julius Katongole nkusaba ojje muganda wange ondabeko baganda bange nenkwata akagundi kange akakonge kange akebaagala eri akokugemesebwa ne National ID yange nendutindika paka mukomera ekigo bakadde bange mikwano gyange bannayuganda bannange buli omu mu kiti ky'olimu nenyingira kigo ajidde mu uniform eya yero nga bwe bambala abasibe Ssegirinya sawa zino aze nga akutte emiggo omugimanyi abantu abalina obulemu ku mibiri gyabwe emiggo gye bakwata aze akutte emiggo ekyo naye ng'ekigere ekimu kiri mu bbanga ekigere ekirala kiri wansi Muhammad Ssegirinya mpaka akawempe North Coast wense natula wansi nangamba muganda wange kansoke nkulakeko asose najamu ekigere kye banji kye yabalaka mu court Human Rights Commission kye babalaka ababaka parliament bye yabalaka mu nga mubiraba ekigere wansi baganda bange nga kyavunda baganda bange ng'ekigere kya Muhammad Ssegirinya kivunze kiweddewo nantegeeza nti Katongole ndi mu bulumi obw'ekitalo ekigere kino kyondaba eddagala lyabula erikikasa bw'aba kansa atandise okulya ali mu kutambulira ddala mmalawo ne mugamba Ssegirinya osita alina ky'ayinza kukola n'agamba baagaana okukola kye balina okukola Muhammad Ssegirinya nambikulira najjamu essaati ye bw'abikudde essaati ye nandaga abasajja bano abaamukwata baatulukunya Ssegirinya baamukola buli ekisemberayo ddala obubi andaze scars oba muzimanye scars baziyita batya mu Luganda we baamukuba Ssegirinya nambuulira obulwadde obumuluma eddagala baali mumma Ssegirinya Muhammad mukimanyi bulungi nti alumizibwa mu lubuto ng'akaaba amaziga agacculucculu n'alaajana n'ategeeza mu miransanafu muganda wange nfa nalumbibwa ekiddukano ekiddukano kinzitira mu kkomera muganda wange Katongole mukole kyonna kye muyinza okukola nve mu kkomera Katongole nfiira obulumi bunzitira mu kkomera gamba bannayuganda gamba mikwano gyange banyambe bantaase nfa njagala kugenda nzijanjabwe naye mbeera egaanyi atamanyi Mr. Update yali nga yeekaza ng'ajja n'abawa essanyu naye okuluna ngambye Katongole nfa ng'obulamu bukwawo Muhammad Ssegirinya ekigere kyantegeeseza nti awulira saidi eneringa yafiira ddala saidi eneringa yafiira ddala